Atumatunga tucha weleza esala za fe saidi za wali mugwanga eria bujirimani okusobolo kubanga omutonzi abika akasubi kukabaka wa Buganda asobolo kubanga atereda ya dembera eva saidi zeyo etisi za dala atumatucha dachi ebibuzo biolekede omuchala Nabagereka owo Buganda olwensonganti binji atumatu ebize biberawo mukaseera kano atumatu kebatu walidamu kabaka ebweru mwampere yo omchalo no Nabagereka ekibuzo chibasose omubuza kwe kubanga lwachi bulijo chitufu akatabo ya kawandika edanga buliomo aze akanyumirwa ya deteka na launchingi wa bolunji kubeda mu public na yate ekibuzo ekibaddewo lwachi akatabo kano kajide mbisera nga kabaka embeera ye mbinga bochi ulida kajide mbisera ngomutanda Batu kane extent eyomudusa mugwange ya bujirimani ngatemoto embeera eyongedde okutabuka era banji bavuddeyo ne bagamba nti Nabagereka ekituufu kiri nti yadde ayagala oteekawo kye bayita diversion yadde ye nga ye yakikoze mu mbeera gye yakikozeemu naye abatunuulizi b'ensonga bagambye nti omukyalo ono ayina kyayagala okubika ayina diversion gyagezaako okukola maybe ayagala abantu bajja attention ya abwe kumbeda ate saba sajia jalimo na yinga ate abantu bofu kasibajita jenyo saidi zeyo na yate Nabaganda ate waliwo abatandise oguba singisa baba gamba echintu chimu luachi mugamba kabaka waligwa huendigwa na ye esa wazinoteri nomu ya genze kukumasengere kuteka umbeda ya kwekalakaasa na kuteka u peaceful demonstration kubituse kukabaka gobuganda tebumanyi esa wazinoteri na muntu mutufu amanyi chiri kukabaka katikati esawa zino kubanga nabo bafuna ufunye reports okuveri ne bategera ekigenda maso kwegamba ebibuzo bingi naye nga waliwo kye bayita poor administration mu Buganda Kingdom tetumanyi katikiro yenga ye ki ekyamulesa mu Buganda kuba bukyangajja nsasa genjerere nsasa getwalaba ye asonde tofali naye nakati byonna byasondera ketafali teri kyamaliriziddwa yadde byonna byonna kugamba abantu bali frustrated wuyu kati yatandika bera mikolo ngate kabaka ino jiberako ebintu bingi na inga ku Progen Media na wasobolo tuwa insight yo obendo wozayo kunsonga zabi na ebintu